baganda bange ne bannyinaze amannya yinze yeekolera Itongo. Musiibe mutya oba musuze mutya kusinziira ku budde n'ensi mwe mulabira vidiyo eno. Alhamdulillah naffe Omukama Katonda abadde akyatukuumye wadde nga tuli bakosefu, nga gwe mulundi ogusookedde ddala okulaga mutabani wange Amaru Kikomeko yeekolera mu kamera first born wange. Embeera gy'alimu etewoomya ttooke, omwana yantabukira, omwana yantabukako nenzijanjabako ng'omuntu okumala wiiki nnamba, naye ng'era bamumanyi embeera yange baganda bange ne bannyinaze nti tetukyasobola kwetaaya kunoonyeza kigula magala ddiba, tuli mu buwaŋŋanguse. Wano we mbadde mbasabira mikwano gyange mwenna alina kaalinawo atuyambe nsobole okujjanjaba mutabani wange. Oba osanga ebiseera biri nali nsobola okulabiriranga famire yange, kanjiyite famire yange, nali nsobolanga okulabiriranga famire yange, okujjanjabanga abantu bange. Ekitakyaliwo olunaku olwaleero okuva omumpembe eyannemesa okukolera mu Uganda ate era n'agingoberamu ddala ddala oluvannyuma lw'okugezaako okunzita ne mutabani we Muhoozi Kaine Rugaba. Mutabani wange ono ye first born wange, mbadde single father okuva nga akyali muto, nze mwekuliza era mwana wange wakumugugu y'ensonga lwaki ne mukudduka gwe nasoosaayo ng'omugugu oba akasawo kange ak'oku mugongo. So ye mukwano gwange naye alina okulumizibwa okungi ennyo, olumi bumususeeko, omubiri gwonna gumuluma, yenna azimbagatanye feesi, ate nno kati kaleekaleko, naye olunaku olw'eggulu nga bw'olaba mu kifaananyi ekyo kyabadde kiwaseninze nnyo baganda bange ne bannyinaze. Alumizibwa mu nnyingo muno, ne lwogezaako muyunga, amagulu, emikono ne muno mwonna. Muno mwonna alumizibwa. So baganda bange yenna alinawo ku buyambi oba engeri yonna ey'obujjanjabi, nsaba kutudduukirira mu mbeera yonna. Era neebazeeko mikwano gyange abakeera ne bakuceekingako ne bagamba oli otya, omuzzukulu ali atya oba omwana ali atya, nammwe mbeebaza, naye nga mbeera ya mutabani wa Itongwa tewoomyako ddala ddala ttooke. Badde mbasaba oba olinayo koolina kantere ku nnamba eyo gy'olaba ku screen ereeta amannya Abdul Kikomeko. N'asanyuka nnyo, n'asanyukira ddala nti Uganda yange ngiweereza ate ne bempeereza nange basiima nti ne bwenkuba enduulu ekwatagana ku musaayi gwange bajaanikula.